Ankujukiza haja tikalodo kumu abalina ebizibu ebyenjawulo ku nsonga z'edduwa kaliba oba kaguje VJ Junior atera bagamba kawaji akikolanga n'akigusa ate nga bannaffe aba Skin Mama Beauty World bajja kubeera nga bakuddaabiriza ku nsonga z'ensusu yagala kwerukamu kusigaza kakalako ate bino simanya binnamakula n'ebirwadde by'abakyala ebyenjawulo niteri yakola ku bizigo by'abaddugavu mu kubira akalango ebijja abantu mu buddugavu nga bibaza mu bweru yafaye yakola obubito yalaba biwoomula birungi biri mu duniya byebyo Nalongo kitone banaye muntumireko ku mwami wange waliwa Ssalongo yennyini Ssalongo ali atumira omuntu ate bino kumanya ebintu byawuka ate ye futures band wange ani Ssalongo nange zembonye mumuntumirireko bannaye njagala mwegatte bangi mpulire bwe kinyuma nga mutumira ku mwami wange kansoke nga ntumira omwami wange oba omusajja yankola ki omanye omwami wange taliwo kati essaawa zino naye nga yonna gyali mwami waffe tukwagala okufaako obulala akubuuzaako ye Fiona Kachina Nalongo wali bulungi agayogera ku mwami wange nanti baffe naye yalungiwa abasajja bonna bandibadde nga Ssalongo ayogera bulungi mukakamu muddugavu ekimala anyumira ebikalu Ssalongo yalungiwa naye nga temubaba Ssalongo kale kakati gwe gwowaana bino mbigamba Kachina nanti baffe guno omwaka gwenkoma okuba naye ng'akyali ku lujja oba abasajja baganye jangu nnyonnyole Ssalongo atuwase rumu manye nti kale bakuteeke mu nnyumba y'Emakindi sajja waffe yakolamu owaffe yakola tumanye nti Kachina ali Makindi nze ndi wano ku mwala naye enfumbirweko naye ng'avudde ku luki ku lujja ntumiddeko Futures Band kansala Dane Convanozi tinkwagala nnyo sweetheart wange sisobola kwerabira kutumira Futures Band wa Fiona Kachina entenda gya muntenderamu ennaku zino Ssalongo w'omubwati tantenderanga kunga ku muntu nga bwe yatenze ono kirabika lino kitegeezera abantu naye anantwala obadde ki yoneserekereeyo wamona alabika mukumu nze nja kufa Kachina njagala omanye nti obufumbo bunyuma ndowooza oba bwentunula kati tugenze mu kubuulira pulogulaamu twagimaze dda omusajja ndi wano nenga kyakulya gomanya amaanyi genjolesa eyo ng'omuntu aŋŋambako mugamba jangu mpola nyina kanyama ajja kukuba nze kinemesa obufumbo musajja kwenda njagala wange nga wangu nedda mukwano Kachina obwenzi bwe bugenda okuntabula lwaki gwe ofumbi olowooza nti balina okwenderako teweesiga by'oyina byesiga naye abasajja muganange kitegeeza tewekkiririzaamu oyina ebirumira mu ggwe tutweyongere emabega naye omukazi nga nze gwe sokolaba omukazi maama wange gwe yanyiga nenfuna n'obunnya mu mugongo sigabanga ayenda nga yagala Nalongo twogere kwena ensonga ate kati wano wontuuse ogenda kuntabula butabuzi nina omwami wange ampasizza oba kale tugambe nti ankwanye wegereze kukwata nakwaso tofumbirwanga kale kaŋŋambe nyina boyfriend wange nga bw'olina ono gwe mmanyi naye njagala akujje ku lujja tugenda kukubawo nnyasooka nzijewo ku lujja kuba watantwale engeri gyonga yenfumbirweko kitegeeza guno omwaka bwakulemwa nsaba okkiriza entuuze Ssalongo tukuteeke Emakindi oba tumuteeke mu banoonya nedda kiwala kito kyerukuka si kya bizigo ntwala omukisa omutegeeza nti guno omwaka gwenkoma okulira n'abantu abatalina basajja tebakuliraana anti future yabwe eba ntono oba battiramu eyo kulowoozesa Ssalongo nti otambula n'abatali bafu Ssalongo amumanyi nnyo amanyi inandaawo tunkyogere na muluzungu mukama amumanyi naye ono njagala afumbire kuba mbuuliridde ensi yonna nefumbirwa kati simanyi siraba lwaki owange asigala omuwadde omwaka guno gutya oba alinamu obuzibuzibu talina buzibu n'abumu obuzibu buli kwani alina ebbuba lingi atandika okuliyetingawo ebintu ebitaliiwo vision manyi obujja bakazi mbakubiriza nnyo bave ku bintu ebyo buli obeera ng'olowooza ebintu oliko biraba ng'ebiriwo ntegedde
gwojetandika otandika ogamba ne Kachina kayagala bba wange ojetandika ofuna ebintu ebyefaananyiza Kachina okwagala balo ojja kuba ova kalenda nga naye akkiiro game tebanga babadde bonna otegedde mukabona mugotandika okufuna ebintu ebikupuluvenga naye okububira owuwo si kibi obubi otya okuba kumalako abasajja emirembe omuntu bulwabuba afulumya ebigambo bibi byokka teri abuba n'ayogeza amasanyu nze bane embuba yange enjawufu ku y'abakyala abalala embuba yoyo enjawufu kutema mulanga okitegedde kyayikakubira nga bamusuddewo ate kiraga yakasulwawo ekiwera anti alina ekyejo kingi ye bamugamba nti omusajja we omufunanga agenda kubeera Katonda takolayo kasobi nakatya naye muwaddemu obudde nga ate siisi ate kati kino ne ŋŋamba kamuweemu obudde akyakula kati buweddeyo bukoze eki buweddeyo lwaki buweddeyo nti omukazi bw'ozaalayo omwana atya n'olemererwa oyo gw'omuzaddemu ffenna twalemwako kati ntudde naba baalemwako buli muntu mu nsi bw'omubuuza alina gye yasooka gye yasookera si gyakyali era abatono nnyo agamba nti natandika n'oyo bange gwe nkola ki gwe nnina naye gwe natandika naye si gwe nnina nejjowero ontegedde kati kitegeeza ki nti omuntu yenna ng'ovubuka kyangu okubaako ekikulema naye kati ekikulema ekyo kikuyamba okuyiga nti sirina kubeera nga nemwa buli kimu buli kadde lwaki nti Kachina bw'oba wagezako koona omusajja n'akunyiiza kikuwa ekyokuyiga nti ne guno gw'oyagala akole byagala nkugambe siste kintu kino kankyogereko era okifune bulungi nkusaba okiwulirize olunaku lwe najja ano wambulya n'oŋŋamba lekeraawo okuba ennyo amasimu ng'okaaba ng'owuba anti omusajja bimutama kati ne neesonyiwa okukuba essimu lwakagirano sinnakuba okaabira mu muzigo naye amaziga gambeera ku mutima nenkaabira mu nnyumba tugende mpola ng'okaabira ki anti tankubidde ate nange neegumiza simukubidde abaana balina jasi essimu omusimu tankubidde ate nange neegumiza ku simukubidde valentine bakupostinga saagala kumpostinga ate kyesinga obutayagala tewakaaba siso akaaba kuba sikyagala naye okukaaba kwange gwe gaana okuntwala saagala kumpostinga ate nange saagala postinga musajja wange naye out obuzibu nja kupostinga omusajja wange kitone amulengere amutwale ate ngaasigale nga kale bannange kati nze wanjigiriza ekyo ekintu ekyobutakuba emirimu nkaabira mu mutima neefa naye ate kyendabye ate ngenda mukyawa tenjagala nkubulira ogusembayo bayizawo nsaliremu kiripu eyo jimpe n'abalala kibayambe fiyo olina emyaka 19 nze gyembalamu okutegeera kwe gino 3 egisooka yena sigibala